Kale, nze waso Emmanuel, tuliku lifestyle. Mwebale kutugo berida, msubida mwili bulu unji. Elamba buziza ako mwenane, mba buziza ako mchitiwa. Mbala msiza, buliomu uoli, nogo berida lifestyle. Mwebale nyaka deko wayo. Omukulu Christopher, uliodia, uli Vancouver, British Columbia, Canada. Ndabida bantumu nabali Canada, uwagame tupatumideko. Hanifa Abu, kutumide, ni Nakalanzi Jacqueline. Nakalanzi Jacqueline. Ne Anifa Abu mbabuzi za kwa mwari kubia lifestyle mkula chamanyi nyo njini dara tubagala nyo katulabe omwana mtono Fresh Kid Uganda Fresh Kid Uganda omwana eyajja kusin kumiyako msambu joka ngalete wa manager Francis nada niko kubanga imbe njima nafuko omwana omuto achasi zoku hilo tutumu Uganda achasi zoku menya record mu music industry owa entertainment industry ya Uganda ono utani kumpia nika kubanga ngaba DJ Arch abana ngawa Emanuela wano kwa Afrika kale bode ba amanyi ko musinga ko bat ku Uganda level wa wali era inspiring abana bato banje nyo abaja music industry kale ono mwaka guno agutanise na amanyi under management ya MC Events edi ya mtuwala ganya umana mlezo ono unasemi bako ya story ngamba ganti ya funyente nembuzi goti mwemezo jifuna nasubiza nyina mwana mtongo oyo simanyo ba guidelines ba guidings azifuna ku management ye one Fresh Kid nemugezigezi oba bibengo omuntu Fresh Kid no ebade kapate akokuteekate kukumwa ebibamwadde bibamwedde enakasongola okwabadde ente ne goti ono yakubide nyina akasimu nabuga mama nkwagala nnyo Fresh Kid yasubiza okuzumbira mama we enyumba guno omwaka guno gwe nyiri yabuga many music atambula bulungi nisubiro njagala nkuzimbira enju ono bupangisa mama Fresh Kid ye Madrid namata abera kirinyabigo ekawanda abamanye kawanda manyi yo kirinyabigo waguru wapangisa era wabera yafumbira omusajja musisi wa chapati era mama Fresh Kid kogo muziko kubasula kubaze manyiwo yakero kulonda ebijanjalo byebafumbira muzikomando era the last time we went there bawe yatwala ganya emisinde naga tusonyo mchalawe bado vanyo lokubanga baya okana ne tata Fresh Kid on ya yafuna msaji omulala mubereda era bula mabuduka nyira mchala mufumbi wa mbere yakawongezi aka hotel ni yaita ton ninyira so omwana ya msubizo okumuzimbira enju guno omwaka amuonye ensonga zokupangisa ekyo kiba kikulu nyo ku mwana ngo ya ine kirozo bwekito sasa solo muyamba ko mumiyambe ko atukize chiro cha chiro cha cho kuzimira mama we nyumba then cho kubiri Fresh Kid na agata ko natugati guno maha agenda gule motoka bwana amazo gule motoka aja kuteka business jana wa nyina ayongera kubanga ajongera ko mtina jukire tata we yafuna da business ya salon nsubira nyina hizo genda myo kufuma mere na upgrading ku hotel ye na ayongera kubira wa kabi so bwe bito babiri cha kisubizo omwana kye yawadde nyina namugaguma embera je ndi musimbi tujja kulaba ekyokkola njja kuzimbira amaka gali genyini luvu okuwaya n'ezo kyoguno omwaka so katulinde emyezi oyina emyezi kumi na gumu okutuukiriza ekirooto kyo ekyokuzimbira mama we kino muguli akaploti okusinziira ku biriwo so webale nyo Fresh Kid this is too very inspiring bwe kiba ngaomuntu ongo onasobola okuba n'ekirozo ng'ekyo naye ngo n'omwana obwongo bwe bw'amaanyi nze nebbanga enamala nga mulaba mwana ategeera mukko obongo si bwa bulijjo Fresh Kid obongo butegeera nnyo okusinga alinga omuntu omukulu by the way bange namula muntu alingo no bintu bye wayafa obaka alien simanyi ayinza kuba nga ali nga mumuyita Fresh Kid kumbe ka alien kajja kunze kale nze wasemanu mubule nnyo kwanga mtu kubeera tubeera ku Uganda lifestyle.